Njawulo ki eri wakati w'okutereeza lubaale nga tannanyiiga ng'akyaliko akaseko n'ono atereezezza lubaale nga yanyiiganyiiga dda? Kituufu abantu mu ntereeza za lubaale bafaanana? Eriyo omuntu asobola okusiimibwa lubaale amangu, oba lubaale tamala gasiimasiima? Kiki ekyaviirako abantu okugamba nti bya lubaale tebiggwa? Kiki ekivaako abantu okukola lubaale naye nga kye bakola ate balaba tebakifunamu musaala oba kusiimibwa? Eriyo abantu abakola lubaale ng'obudde bwabayitako dda? Twebuuza, abo abakola lubaale n'abasasula mangu era ne bamukola nga banyirivu, bo balina lubaale wabbulu? Akati katuwulirize obubaka bw'omukulu ono, muzzukulu wa Mugema eyeddira enkima era nga musajja munyolo. Njagala tubuwulirize bulungi, tubwekenneenye, tulabe enjawulo abantu mwe batambuliza ensonga. Akati omukulu ono agambye nti yabadde ali waka, kabonoga nti naloose nga ndi waffe, kubanga bwe bubaka bwe yafunye agambye nti naloose nga ndi waffe naye nga ndaba nga abafiiriddwa era nga ndaba tulabika tugenda mukulu ogulinga ogw'okuziika. Akati zadde teziri busa, n'agenda gye babadde basimye ntaana. Agambye nti bwe natuuse gye basimye ntaana, nagenze okusanga entaana etunudde mu oba kampasa wegamba ki, North ne South, mambuka ne Maserengeta. Akati ng'entaana bagisimye nga omutwe gulina kutunula mu North, amagulu ne gatunula mu South, bwetyo entaana nga bweri. Naye ababaddewo ne bagamba nti entaana mugisimye bubi, entaana tugikyuse etunulenga oba nga bw'olaba ez'abasiraamu? Ndowooza akati entaana eyo ng'erina okutunula tugambe emitwetwe nga galina kubeera buvanjuba, emirannamiro ne wabeera bugwanjuba. Akati era kituufu entaana neetereezebwa neetunula ebuvanjuba, emirannamiro ne watunula ebugwanjuba. Kati babadde bakamadu gitereeza omufu ne bamuleeta. Omufu bwe baamuleese, omufu olwatuuse n'atema akakule, n'agira nti bwe n'asanyuka nnyo nnyo, n'ajaganya nnyo nnyo, n'agamba kyekyo entaana yange mugisimye bulungi nnyo era nsanyuse nnyo, sanyukidde ddala. Akati omwami ono ow'enkima agamba nti omufu yabadde ayambaziddwa egganduula nga nzirugavu, naye egganduula eyo ng'eriko ebyamajolobera oba amajolobero, ng'etunula bulungi era nga ya bbeeyi. Omufu yasanyuse n'asanyuka n'atema akakule, n'agamba awo nno mugenda kuba munziise bulungi era okumanya nsanyuse, buli omu asabe ky'ayagala. Bassebo ne bannyabo, obubaka buno mbuwulidde? Nga tetunaddamu bubaka buno, tugenda kusooka ekibuuliriro oba emmere y'omwoyo, kubanga ebya lubaale bino si kubuukira gundi waabuukidde. Ensi si kuleekaana, ensi ejjuddemu amaloboozi mangi n'abasomesa bangi n'enjigiriza nnyingi n'amadiini mangi, wabula ensi si kuleekaana. Ensi kubeera mugezi, ensi kutunula mu bigere byo, ensi kutambulira w'olina kutambulira era amaaso go galina we galina okukoma mu kutunuulira eby'ensi. Okitegedde? Abantu abasinga mwekwekakweka nga mutereeza ensonga za bajjajjammwe, so nga waliwo olugero oluga nti akajja obunaku keemanya, era
luya lwa munnyindo olujja wekka. Kyemuyina okumanya Lubaale waali era emyoyo gy'ekikawo egiri, era Lubaale kumpi akuba ensi eno buli omu mu lulyo mwasibuka, era abantu bangi kati batambula boogera bokka mu kkubo. Bannange mwetereeze Lubaale ng'akyalika akaseko, mwetereeze Lubaale nga tannanyiiga, Lubaale ng'akyalika akaseko okwatamu katono, oterezaamu katono. Eyanditereereza Lubaale emyaka esatu, Lubaale waba akyalika akaseko emyezi gisobola okuba myezi bwezi. Waliwo ekiseera nga Lubaale okyayogera naye, waliwo ekiseera nga Lubaale mukyanyumya, waliwo ekiseera nga Lubaale akyali mukwano gwo, waliwo ekiseera nga Lubaale muzadde nga tonnamunyiiza, era nga kubanja oteeka ebyo mu nkola, kyokanga buli kyakugamba kyonna kikuwaako ebyokulabirako kati ng'obubaka buwono. Ate waliwo ekiseera omuntu w'atereereza ensonga naye nga buli kyatereeza kituufu baakimugambye naye ng'ayongera kubonaabona, ne bamugamba eyo kyennyama ya ddungu naye nga ne bwajyokya talabawo njawulo, ne bamugamba teekawo ekkanzu y'omusambo w'ekuti naye nga ne bwagiteekawo talabawo njawulo. Ekituufu ng'ebintu ebyo abiteekawo nga mutango naye nga tebimutwala mu maaso, ng'emitango egyo ajja kumala kugisasulira bbanga eddeneko Lubaale alyoka akomyewo ekisa. Nga Lubaale yanyiiga okuva ku mirembe gy'abajjajjaabe ate ne kuno ennyini omuzzukulu kw'abanjira, bulijjo nga buli webamugamba ntereeza Lubaale oluusi abivumirira, oluusi tabiwabudde, obudde bwamuyitako agenza okubitereeza ng'abaali babanja tebakyayagala. Bassebo ne bannyabo kyetuva tubakubiriza, eriyo ekiseera omuntu mwatereereza Lubaale nga takyayagala, weeteeke mu bigere ebyo gwe omuntu ng'oli waka. Tugambe oli muzadde, n'otumu omwana ku luzzi n'agenda ne badda mu kuzannya nga yagenze essaawa nnya ez'okumakya, ne badda mu kuzannya amazzi g'abadde gaakunywa kyayi kufumba kyayi n'agaleeta ssaawa kkumi, bw'akomawo ku ssaawa kkumi omukolera ki? Awo ekibuuzo omusobola okukyeddamu. Ekibuuzo ekirala, singa obeere waka ennyota ng'ekuluma, tugamba oli mwami n'ogamba omukyala oba n'ogamba awusigaalo, tinyengera ku micungwa egyo, kyokka ennyonta ekulumye essaawa mukaaga, emicungwa n'agireeta ssaawa emu ng'obudde buziba, kituufu? Kituufu oba okyayagala emicungwa egyo? Ekyagala bulijjo kyamuka. Omuntu waba ayagala soda emisana, ekira ayinza okuba ayagala mwenge. Omuntu waba ayagala okunywa amazzi ku ssaawa musanvu ez'ettuntu, ssaawa emu ey'ekawungeezi, ayinza okuba ayagala mwenge. Omuntu ayinza okuba ayagala kulya kakoko ekawungeezi, we bunaakerera ajja kuba ayagala mugaati. Ne Lubaale bw'atyo bw'ali, si buli budde nti Lubaale ayagala ekintu kye yakusaba jjo. Olwaleero bwe bakusaba ennyama, fuba okulaba nga toyisa nnyo nnaku gigabule. Omusaba we guga nti nkubanja, mu biseera ebyo byennyini fuba okulaba ng'onoonya jjajjawo kyaggamba. Okwewuliikiriza n'okulaalika n'okugamba nti jjojjuuzi emisambwa tigirina ddiini, ojja kutuuka okugitereeza ng'emisambwa gyonna buli gw'owa ekintu gutunula eri bbali, gukuba bukubi mabega, era nga kijja kwetaagisa okwegayirira ennyo emisambwa okuddiramu gisanyukire ky'oleese. Ekyo kye bayita okutereereza ebbanga Lubaale nga tatereera, era kwe kwava engombo y'abatamanya abaga nti ebya Lubaale tebiggwa. Okitegedde? Kubanga abaamusooka tebaamanya mizeeje. Munoonye Lubaale mumumanye, mumusomeko, mumuyige Lubaale kye ki, Lubaale atereezebwa atya, buli budde otereeza Lubaale oba oyina ebiseera mw'olina okutereereza Lubaale? Si buli budde ky'olina okutereerezaamu Lubaale, waliwo obudde bw'olina okutereerezaamu Lubaale, waliwo ebirooto bye bakuwa nga mu biseera ebyo bakubanja kintu. Kyokka ggwe tugambe olotedde mu mwezi guno, tugambe tuli mwezi gwa kuna, mw'olotedde ekirooto oba gwa musanvu, n'ova mwezi gw'omusanvu n'ogamba nti kandaba omwezi gw'okuna
nja kutereza bino kati okugeza ng'abaana abali ku byeyo. Abaana abamu abali ku byeyo bafuna obubaka obubalaga mu kaashi nga jjajja wa kuttemu ebyanguwa agenda. Omwana agamba nti okusinziira ku contract ndi wa mwezi gwa mwenda omwaka ogujja. Naye nga jjajjawo yamulaze yayambadde bulungi engatto ne yesimaati nga n'akwata ensawo n'afuluma n'agenda ku kisaawe ekyennyonyi n'alinnya ng'era alaga obubonero bwonna nti nziraka. Tugambe tuli mwezi gwa kuna oba tugambe tuli mwezi gwa musanvu. Okusinziira ku bubaka obwo omwana n'agamba nti okusinziira ku mirimu gyange ne kye najja okunoonya, najja kunoonya nsimbi. Eka nteekwa okuddayo mu mwaka ogujja mwezi gw'ekkumi n'ebiri. Okitegedde? Ndoza mufunye njawulo. Okulaalika Lubaale n'obutateeka mu nkola n'okwewubya n'okwewugguusa n'okwongerangayo ebbanga Lubaale wakati ng'akubanja kireetedde bangi ebizibu, era abantu bangi basooka ne batambuza ensonga nga tebaanukulwa. Ate mulimu abantu abatambuza ensonga wazitandikidde nga wayanukulirwa. Kansubire nti akabuulirira ako kakomya awo bassebo ne bannyabo. Akati okusinziira ku bubaka bw'omwami ono ow'enkima era nga muzzukulu wa Mugema, abaasooka abaamusooka okubeera nti ewaka waabwe wafuddewo omuntu, ewaka waabwe tebagamba ewaabwe wa kitaawe waava. Nedda buli lw'oloota ewaffe oba oloota amatwale ga Kabaka bulamu, ensozi oba embiri. Okuloota ng'oli wammwe nga wafuddewo omuntu era nga mugenda muziika kye kituntundu, muyina Kabaka bulamu mu nnyumba oba empewo ya kinene nnyumba, ebyo abangi ogibikka. Okubikka kwe kuziika. Okubikka ennyanga za walumbe kwe kuziika, kubanga ennyanga ntaana. Ate mu nnyanga omwo mulimu omufu oba gwe twandiyise Ssengalamidde, ye Kabaka bulamu mu kitundu ekya kitaka kya Nnawansi oba mu kitundu kya Ssengalamidde oba mu kitundu kya Walumbe oba mu kitundu ekya Sezimu, ze nnyanga za Walumbe. Okugenda okubikka kye kitundu kibaloosa nga mugenda maziika oba nga abantu baziika oba nga olaba olugendo mugenda kuziika oba nga muteekateeka waliwo omufu mumutwala muziika oba ebirooto bye mufuna ng'olaba olina omufu oba nga waka waliwo omufu oba mu nnyumba mulimu omufu. Oyo aba Kabaka bulamu kitundu kya Ssengalamidde, omubikke akuggye mu bw'obufu obwa Ssengalamidde mu nsonga zo ne mbulamu bwo ne muzaddiryo ne mirimu gyo, akuzze mbwa bulamu mwatuulira ng'alamula. Etugambira nti Kabaka ateredde oba Kabaka sere bwali sere amaze okwanya. Era ye sala gye tusaba nti sebo saalungu Kabaka bulamu, saba onzigye mbwa kinene onzize mbwa bulamu. Effumu eryewese eryengalo ettaano eriringa enkumbi nga lyewese lye lya kinene, eryakatutwale eryakayiikuuzi, bye bituntundu mwe tufiira embulaga mu bwa kinene kitaka kya Nnawansi, ge mafumu agabiri ag'obulabe. Amafumu ago ge tusooka okutambuza ensonga zaago ge tusooka okukolerera ne gadda ku bbali, n'olyoka odda mu ffumu eryesimbye eryengalo ettaano eryambatadde eryemirembe eryobulamu. Kabaka lyakwata ng'ateredde oba ng'ayimiridde alambula ensi ye oba ng'alamula ensi ye awamu n'eddamula. Okitegedde? Kati omwami ono aloose ewaka waabwe nga waliwo omufu eyafudde bagenda kuziika, n'atuuka we basimye entaana, entaana nga bagitunuzza mu north ne south. Ekitegeeza nti ebadde busimbalaala, omutwe gutunudde mu north ne south gemambuka n'amaserengeta. Wabula abaasooka omwami ono abaagezaako geegenya ku nsonga ezo baazikola bubi. Omuzimu guloopera omwami ono ebyaliwo. Tulabye mu odiyo eryesoose nga jjajjaawe alaga omwami ono nti ye bwe yagezaako okutambuza ensonga ate yavuluga nvuluge, bye bikata bya lumonde ebisatu mu odiyo eryesoose. Ono byalaze ng'asaanyaawo z'ensonga z'obujjajjaabwe
ezali zitereezeddwa kati omuzimu ogutudde ono kwono ku mulembe gwagwo bwe gwajja nga muntu nga bagubanja bwe gwajja gwayonoona bwonoonyi olwaleero gwe musango oguli ku muvubuka ono w'omwami ono eyeddira enkima nti atudde mu buvuyo bw'ataamanya obwakolebwa baamusooka naye nga n'abaamusooka baafa dda. Okitegedde kakati ky'ekitundu kino entaana baagisima bubi ne babagamba bagiddemu abaaliwo omulembe ogwo ensonga za Kabaka baaziteekerera bubi baazikola bubi ensonga za Lubaale baazikola bubi baazikola mu nkola etali ntuufu y'entaana okutunula gyetateekeddwa kutunula enzimbe zonna eza Lubaale baazizimba bubi ennambiko zonna oba ennambulula za Lubaale oyo zaalambululwa bubi ku mulembe ogwo bano ono omwami nga tannaba kubeerawo abaazisooka baazikola bubi oba omwami ono ayinza okuba ng'ekeyo waliyo embuga kati akitwale nti embuga eri ekeyo teteredde tetumanyi oba ewaka waabwe waliyo embuga oba tewali bw'aba tewali boogerera mu kitundu kikadde ng'omwami ono tannabaawo ewaka w'omwami ono oba ewaabwe w'omwami ono bw'aba nga waliyo abasamira oba abateekerera Lubaale olwaleero akitwale nti ebintu byonna nga bye babikola babikola kifuula nnenge bifu nkiddamu ewamu obwabeerayo ebintu by'okusamira nga waliyo ebintu by'olabayo bifu tebiri mu oda yaabyo nga bwe birina kubeera mu oda yaabyo bifu era enteekerera yaabyo nfu era enkola gye babikolamu si yeeyo njogera nga singa gyebiri bwe biba tebiriiyo abaasookawo nga ggwe okyali muto oba nga tonnazaalibwa abaaliwo baabikola bubi era omulembe ogwo ne gukolimirwa ye odi eri ziri ensonzi zibagambye nti sikkirizibwa zikwatako singambadde nzikirizibwa zikwatako nandi zitutte ekyo kyakolimisa abaana abaddawo omulembe ogwo okuba nti basobola kusamira kati Lubaale alonze ggwe ggwe wennyini nannyini bubaka buno eyeddira enkima okitegedde kakati mu kitundu kino bw'otuuse ku ntaana nga bagisimye bubi ne mwogera mwenna nti entaana etereezebwe entaana neetunula ebuvanjuba emirannamiro ne wabeera ebugwanjuba otegeera ki bajjajjammwe baayitira sese bajjajjammwe baava sese bajjajjammwe omusambo gwammwe omukulu Lubaale Mukasa era essabo lyammwe mba mulizimba litunula wa Mukasa litunula buvanjuba litunula mbitundutundu ebyennyanja omulyango ogw'okubiri ku ssabo lyammwe essabo lyammwe kkulu omulyango omukulu ogutunudde mu wankaaki gulina kubanga embuga zammwe zitunudde wa Mukasa zitunudde buvanjuba okitegedde zennambiko za Lubaale kubanga Kabaka bulamu ye nannyini Lubaale n'ebibye okitegedde omulyango ogw'okubiri ku kasubi yammwe gulina kutunula njuba gyegwa ye wasse wamala omumala nsonga bw'etyo embuga zammwe bwe zirina okubeera n'olwekyo bwe wabeerayo ebintu byonna bye mukola olwaleero biri mu layini etali ntuufu era nga byetaaga kuddamu bwe biba tebiriiyo ebintu byammwe ebyasooka abaakusooka obbikola baabikola bubi ebirooto byo bino byonna biroopye abaakusookawo oba abali mu bikola kati nti tebakole ebyo bajajja mu byebaagala n'olwekyo baabikako ku Kabaka baatetenkanyako ku Kabaka abaaliwo oba baabikusookamu naye Kabaka teyasiima era tebyali bituufu akati w'ojjidde w'osangidde ntaana nga bagisima ne wabirawo amaloboozi agagamba nti sigyeteekeddwa okutunula etunule ebuvanjuba era bwe mugizzeemu ne mugitunuza ebuvanjuba ogenza okulaba ng'omufu bamuleeta era bwe bamuleese asanyuse byansusso abadde mu kkanzu nzirugavu ng'erika amajolobero nga ya bbeeyi era asanyuse byansusso asanyuse nnyo n'aseka n'okuseka n'abeebaza nnyo n'asiima nnyo n'agamba nti mugenda kunziika mu nziika entuufu era ngenda kuwummula mirembe era mwebale nnyo enziika eyo y'entuufu era mugenda kunziika bulungi nsiimye nnyo okumanya nsanyuse buli omu asabe kyayagala kakati okujjako omuntu ononsonyiwa
banga kuwa katinze ndi musomesa ate goli mwana omusomesa kyayagala kyaitu mwana bino tebiri mu bukuru tosola gamanti nkuvumi olwokuba oli muntu mukuru ekituntu nu mwetu de kyobusomesa kati gwe nkulaba ngu mwana nino kuyita embuzi sebu oba wetugira ku munyanya ne wetugira ku okitegedde omanyi omanyo musajja ono yali wantonde dda era nga bwaleeta paani okuva eri we bavanga ku luzzi ng'amulya yekka amukwatira mu nkwawa ne bwe yagendanga ku ssomero emmere gye yasibanga teyawangako banne ate okusaga nga bagibbye ng'ajja kunyiiga n'asiba ettama sumbuusa paka ssaawa musanvu ze baddirako eka okitegedde akati yabanga wantonde era nga yeenyiizanyiiza kati ne kakati ayinza okwenyiiza naye nga yeerabidde mu kitundutundu kino kati nkulaba ng'omwana omuto era kye kitundutundu ekibaluusa nga muzzeeyo ku masomero ng'oli mu yunifoomu y'abaana abate eya bbulu oba mu nassale oba mu pulayimale oba ng'oli muto oba ng'olaba oyita n'abaana abato Lubaale n'akulumira mu katuntundu ka buto kubanga Lubaale n'atudde mu kitundutundu kya bulongo oli mu kitundu kya lubereberye era essaawa eno bajjajja bo bayita b'ekitundu eky'obuto era ng'olina okutuukiriza ensonga zino Lubaale n'omujja ku kitundutundu eky'obulongo n'osobola okuyita b'obwa ssaalongo z'ensonzi ziri by'ebikajjo biri bye bakugamba okulabirira mu audio ziri ezasoose omufu bw'asanze entaana eteredde simanyi oba akantu ako kategeera gwe oba lusajja oba kasajja oba kisajja oba kivubuka nze simanyi nakumanya ki kyandiba ekivubuka okitegedde kyandiba ekivubuka oba kavubuka n'okusinziira ku ddoboozi lye kirabika kivubuka okitegedde kyandiba ekivubuka tekandiba akasajja oba olusajja nedda kino ekintu kyenkima kino kyandiba ekivubuka kati bwoba ng'oli kivubuka oba kabuno nsubira naawe wennyini oba obutegeera era osobola n'obbulirako oluzimbo abaasooka abazi batetenkanya ensonga baazikola bubi bw'onooba ggwe singa onootereza ensonga mu bulambulukufu bwazo aga walaayi muga Katonda musajja ggwe kabaka mugenda kuba ba mukwano era ogenda kubanga bulofu kamira omusaba kyoyagala era agenda kuba kwanukula era agenda kuba kikuwa asanyuse nnyo nga mukyusiza entaana eri gye yatunula luli si gye yali ayagala era bwe baagisima omufu tebaamuleeta era bwe baagisima era bwe baakola ensonga ezo kabaka tebaamufuna baakola ensonga abaakusooka oba waliwo abazikola kati naye tebafunanga mulamwa tebafunanga kinyusi omulamwa tegujjanga era tebafunanga mu kyamakulu bazze basamirira bweriri abakusoose naye nga tebafuna ansa gw'ogirina kyokka naawe oli wadde mbokeerewa oba okwanguwako okutereeza ensonga z'abajjajjaabo bazze bakola tebaafunamu bazze bakola tebafunyeemu abaabisookamu tebaabifunamu obutamanya tebukujjisaako musango Lubaale si kati nkokola kino nakiri si kwe kusasulwa si kwe kusima kwa Lubaale okwenjeera wano nawali okuteekawo kino nakiri ennyumba n'ogijjuza ebibugo bibbo biki si byebyo si kati nko si kati jjo abalowooza okutijjira ku Lubaale bamala biseera kubanga Lubaale si bintu wabula Lubaale mulamwa kinyusi ekinyusi okitegedde mulamwa ki kw'olina okutambulira ogutegedde so si kumala gga si kukola fa olw'okuba bandagudde ntekewo ekkanzu olw'okuba bandagudde ntekewo olutuula okujjuza ebintu mu nnyumba si ye Lubaale wabula omulamwa ekituufu kye ki nina kukola ki Lubaale bw'aba ayagala kabbo bwe nnaateekawo endulundu y'ebintu binanyamba oba naafunamu bwavu na ndwadde kakati kyekyo entaana abaasooka baagisima bubi baagerengetanyako ku nsonga tebaazifunamu ku mulembe gwoggwe gw'oliko obutereevu bw'ensonga era bw'ogenze gye basima entaana empawa ne ziyitiŋŋana nti erina kutunula buvanjuba ekiteeza nti Lubaale wammwe omukulu mu bwakabaka obw'olukalu n'ogw'oku mazzi asibuka sese asibuka ku mazzi
ebuvanjuba mutudde mu kitundu ekyebuvanjuba mbwa mukasa n'ogwasse wamala era Lubaale wammwe akomera mu bwasse wamala okitegedde mu kitundu tundu ekyo gwe bw'otuuse wali entaana ne mukubaganya empawa etunule eri bwetunuddeyo mufuna ajjirawo kati abaakusooka bonna ogenda kubeera omwana asoose era ogenda kusimibwa nnyo Lubaale ogenda kuba omwana asoose okuzza ensonga kukika ennambulukufu mu bulambulukufu bwazo era bw'otereezezza ensonga mu bulambulukufu bwazo entaana bwetunudde gyetunula omufuna jjira wasanyuse byansusa ate emyaka kkule ng'ate emyaka eriiso limu bikibiki neyeebaza n'agamba awo nno naga kati buli omu ansabe kyayagala okujjako nga ono musajja mbuzi obubaka gwe tasobola kubutegeera n'olwekyo ono omusajja teyeetaga kulaalika ati ate jjojjuuzi ate nja bikola ate baŋandika Lubaale onyonyoddwa odi eno tekubulangako osigala ng'ogiwuliriza efuuke mukwano gwo osobole okwagala ensonga z'abajjajjaabo kubanga ebyensi bituliimba ensi toyinayo kikyo ge makubo gali abiri ge walabye omusajja naggaana okukwata ekkubo lino gwe lye wabadde oyagala ekkubo lyoyagala kati yensi mw'otambulira ejjudde amasanyu ebyamasanyu tebikoma ejjudde emirimu ebyemirimu tebikoma ejjudde abakazi ebyabakyala tebikoma ebyemikwano tebikoma ebidula tebikoma essente tezikoma gye kkubo lye wabadde oyagala okuwagulizaamu nakugamba nti yitamulina ery'obulumi ery'obulumi eriyo emisango ye musajja yabadde akukulembedde gwe muzimu okutuddeko n'otunula n'olaba ng'ettulugunyizo lyaliko eri mu gavumenti ya Lubaale zibu ettulugunyizo eryo ogenda kuliyitamu mpola olambike ensonga oyiteko mu bujiji ne mu bulumi naye ensonga zo zirabika tezijja kuba nnyo za bujiji bungi oba bulumi bungi olambike ensonga mbutereevu bwazo okitereze mbutereevu bwazo ye mufu ono azze n'asiima osobole okutereeza ensonga mu banno bonna baze bazitereeza gw'ojja okuba omuzira asoose okutereeza ensonga mu bulambulukufu bwazo weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.